Embeera ebadde ya bunkenke nga poliisi n'amagye bagumbulula abatuuze b'e Kasokoso mu munisipaali y'Ekira. Abasirikale bakozesezza amasasi na ttiyaggaasi okugumbulula abatuuze ababadde bakungaanye okuwuliriza abakulembeze baabwe. Omubaka wa Paalamenti owaKira Ibrahim Ssemujunganda abadde ayise abatuuze b'e Kasokoso okwogerako gye bali oluvannyuma lw'okufuna amawulire nti akadde konna bagenda kusengula ekitongole ekikuuma obutonde bw'ensi ekya NEMA. Mu kifo w'abadde wagenda okubeera olukungaana, poliisi ekedde kulyowo basajja baayo. Loodi mmeeya wa Kampala Ssaalongo Erias Lukwago y'omu ku bakulembeze ababadde balina okwogerako eri abatuuze era bw'atuuse embeera y'abasirikale n'ekyuka. Omubaka wa Kira Ibrahim Ssemujunganda poliisi emukutte n'abamu ku batuuze. Abantu bwe basula katuuze babuli ekigenda mu maaso tibatukkiriza kitigabadde munda wasaze wegiseekamwe. Ono avugiddwa butereevu n'atwalibwa mu maka ge ate abantu abalala bakwatiddwa nabo ne batwalibwa ku poliisi y'Ekira. This is the one who was abusing people here. Bobera ngo tusibide omusango gumu Ssemujju lwaki ojja n'omusuula ewakaawe bano abaana n'obavuga n'obatwala Ekira? Kasa Honorable Ssemujju bano naye bamunyiigiramu ne bagamba nti bamulumizamu ne bagamba nti naye abadde tugamba tugende twekalakaase, tugende tuyokye empiira, tugende tuyokye motoka naffe tujja muyita. Ssemujunganda ategeezezza nti abadde ayagala okwogerako n'abatuuze basobole okusalira awamu amagezi oluvannyuma lw'okufuna amawulire ng'ekitongole kya NEMA ekigenda okusengula abantu bano. Meeting eweetegenda kumala yadde ssaawa naye abapoliisi batugenda nti bamanyi meeting ne tusanzeewo nga bina be baasoose ku kifo olubabuuza ne bagamba nti bamanyi meeting. Ssemujunganda ng'ali wamu n'Erias Lukwago bategeezezza nti si bakukkiriza NEMA kugenda mu maaso ng'esengula abantu kubanga byonna bikolebwa mu bumenyi bw'amateeka. Bwe batuuka mu lubigi abantu babaleetera buldoza tractor ne bamenya amayumba gaabwe. Omuntu ng'olina amagezi niwe gabeera nga ga kitundu ng'osobola okumala obudde n'ogenda n'okuma ebikere n'okuma ensiriŋŋanyi n'osanga abantu n'oyiwa enju musula abaana n'oyiwa amasomero abaana mwe basomera. Balumba abantu abali eri eggaba wansi lw'amawanga newa balumba abantu abali e Nabweru, balumba abali e Nansana naye balese abantu abataala Lugogo playgrounds eziri mu lutobazi olufiltering amazzi agagenda muleke Victoria olutobazi olwe nakivu twabagamba bakube kutaka ha mumoro nebyo byonna byazimbye okuba biri mu lutobazi twabagamba bakube kutaka ekintu kya sudiri ya munyonyo. There is back a feeling egenda masse yetaka eyo marina ya sudiri eri munyonyo mwami yero kaguta mu 7 neba nebajongera mu nsimbi. Omwogezi wa police mu Kampala Patrick Onyango ategezeza nti olukungaana luno terubadde mu mateeka kubanga abalutegese babadde balutadde mu lugudo wakati era abantu mukaga be bakwatiddwa. Ate ngeri bale tusubira nti abantu bajja kujja bangi twasazeewo okubalemesa mugenda mu maaso n'olukiiko olwo. Kyokka wadde ng'olukungaana lugudde butaka Ssemujju ategeezezza nti wakuddamu okusisinkana abatuuze ku lwokutaano lwa ssabbiiti eno. Abatuuze bagamba si beetegefu kwa mukattaka lino kubanga balina ebiwandiiko ebiraga obwannannyini nga n'abamu baafuna ebiwandiiko ebibakkiriza okuzimba ku ttaka lino okuva mu NEMA. Bennyini abannema bwe baguza abantu muno muki bakitaffe ne bajjajjaffe twagulamu muki buguzi wano twagulawo buguzi bajjajjaffe bagulawo buguzi kati nze nkuze mmanyi nti no jajjange bamuzaala wano weyandaga kati ndagewa mazima ddala President Museveni ndagewa nze kati ŋŋanza omusajja omunaku enfuuza talinadde ntandiikwa. Tulaga tali mu matuufu waffe eri gavumenti eno tubulaga lwaki okutugwirwa obugwizi abantu be gavumenti be yasangawo mu kitundu okujja okubamenyaamenya omenyimenyi. Singa NEMA egenda mu maaso n'enteekateeka yaayo ey'okusengula abatuuze bano kisuubirwa nti abantu abasoba 17,000 be bajja okukosebwa mu eno embeera. Olunaku olw'enkya abantu abasoba mu 15,000 basuubira okusisinkana akulira ekitongole ekya NEMA oluvannyuma lw'ennyumba zaabwe okuteekebwako obulambe ng'abatuuze bano baagala okumanya oba okwemulugunya kwabwe okwateekebwayo oboolyawo ekitongole kinaakuteeka mu nkola. Abantu bano basuubira okukulemberwamu Loodi mmeeya wa Kampala Ssaalongo Erias Lukwago wabula nga tekinnamanyibwa baana abatuuze bano banakkirizibwa obutereevu okutuuka ku ofiisi z'ekitongole kino olunaku olw'enkya. Nze Zubairi Lwalira, BBS Terefayina, wane Kasokoso.